Ku lifestyle mwenye kwa mtu gobelia katusiwe mbulunji nyo. Mjibale kwenye mkwa saka nyanzia waso ema ni tuwele wa nunga tuba wele za mpula mpula. Karantini nga wabatu wala ganya. Wini nwaji, yomu kubachara wa singu kula mikobulunji music industry no. Abate itaka kwenye nyola kukufuwa kukabina, omubili, kala, ninda vika jene yale nunji. Era abantu banji bamwe gomba. Eno yafu kutuso msaji ya ku Instagram, aveyo mbwala mbitundu vya golf. Omusajja ono nga amanya geyi Ahmed eyakute ebbaluwa n'agyewindikira weni nwaji n'amugamba nga bwamwagala ennyo bwayagala amuwase yagiwandise mu lufutifuti olufutifuti olufufumuko yagambye nti hello my love how are you well I can get to know you you are very beautiful bena bigamba weni nwaji I am Ahmed from the Arab Gulf I like you so much can you talk to me My love, I'm not married. I'm looking for a beautiful woman like you, sweet and sexy. You have sex with me? I love to have sex with you. My love, your WhatsApp is in touch with you. My love, I love you. Wait, you my love, thank you. Luzungu, lale nufundi langala wala bubengino. Maite wanyi luzungu. Jamuga! Mwaga do musajjo nti yeto olude nti atenkuba etonya muri memwanyi biri bitya aa yatukide ku nsonga yamugambideo nkwagala ondabikira bulungi njagala kwavinga kabozi nawe yamusabideo namugambiro sinsiri mufumbo njagala mukazi mulungi ngagwe mpulira nandi agado kwavinga sex nawe era mpulira nkwagala nkunonya obufumbo yamusabire juke yawe nino ajali singo ngovude kwine bogera ke bya Ebya chosen the blood. Bilia tari sinyo settled. Achari yao bwatyo. Abuza abuza. Gwe yalina omulasta we bago bagana. Aino mwana wo mugu yazala mulasta. Tebacha akola gana. Enkola gana yafa. Kati bambi omwala bona avudeyo. Na agama tiya muagala. Era mugami. Nkua agala njagala omukazi omulungi ngakwe. Nkue tago. Ndabikira bulungi. Onsanyu sanjagala omfumbirwe. Njagala ompe nako. So, bwe kutelo gubade. Yoyo mkulu. Afu menda wandi kideo inuaje balo. Inuaje balo kundo swajidem. Bwato ojisobola otugamba nti wamugobye ekyo natekyo tukimanya. Nze waso Emmanuel atubeera Kampala Uganda okuba nga tuliziganya nammwe.